Okay, ankuwaniriza nenkobaza okuba ng'otwegasseeko gy'osinzira okubeera ng'otulaba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala olunaku olwaliro, lunaku lwakusatu. Njagala kubeebaza abali mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo, abasinga abadde baga nti Mwami Lugonvu takyalabika nnyo mu kamera. Wendi akuba nti obuvunaanyizibwa oluusi buntwala naye nga mbalamusizaako. Nyina amawulire ag'essanyu. Ntwala omukisa guno okutegeeza nti ku lw'omukaaga lwa wiiki eno ku ssaawa 4 zennyini lwe tugenda okuba nga tufulumya n'okwasa abaclients baffe ebyapa bya Bozza Bumoozi. Bangi babadde bagamba Mwami Lugonvu ekyange kikomyewo, ekyange kikomyewo, ekyange weekiri. Ku lw'omukaaga lwa wiiki eno tugenda kuba nga tubakwasa ebyapa ebya Bozza Bumoozi byonna. Mukyala Dorothy, muganda wange Solomoni, mwenna nja kusaba abataliiwo osobola okusindika omuntu wo kasaba nga alina obukakafu nti gwe nga bwe mwakikola bwe twali nga tugula ettaka lino ne wano bwe mujja okukola. Abaliwo tujja kusaba mujje mupiikinga ebyapa byammwe ku lw'omukaaga ku ssaawa zijja kubeera 4 zennyini ez'okumakya. Ebyapa bino nze ngendo bibeekwasiza byafulumye, n'olwekyo gamba nti oyinza okutegeeza ku muntu ali e Uganda obanga toliwo nti baatugambye abantu ffenna abali ku Bozza Bumoozi ku lusozi waliwo Bozza Bumoozi ow'owansi tannaba kujja, naye Bozza Bumoozi eby'oku lusozi ebyo byonna byafulumye. Projekiti emugijjukira bulungi, ebyapa weebiri byafulumye mujje mu binone. Ate n'abali ku projekiti eyambizinya era tugenda bigaba olunaku lwe lumu. Tugenda sooka ne phase eya Bozza Bumoozi ku ssaawa 4 ez'okumakya. Ku ssaawa 6 ez'okumakya oba ez'emisana tujja kuba tugaba ebyapa bya Mbizinya. Bwe weesanga ng'oli mu phase zombi eya Bozza Bumoozi n'eya Mbizinya ojja ku ssaawa 4 ez'okumakya, naye era n'ow'Embizinya kyandibadde ekyabuvunaanyizibwa by ssaawa 4 zigenda okutuuka nga woli wano ku office kwa Towers Makerere, tuli ku 3rd floor room HM 95. Lwaki twewadde ebbanga eryo olw'omukaaga olunaku lulamba nti bingi nga bw'obiraba tulina ebyapa ebisoba mu 300 ebigenda okuba nga bikwasibwa baclients baffe. Ono gwe tuliko byonna byapa bya Bozza Bumoozi. Ono yenna Bozza Bumoozi projekiti eyo abali ku lusozi waggulu mwe mufulumye, n'olwekyo tugenda kuba nga tubibakwasa mu butongole ku lunaku olw'omukaaga. Bingi nga bw'obiraba bino byonna. Ono yenna Bozza Bumoozi, ono yenna Bozza Bumoozi, ate ono Mbizinya biri ebyapa nga 5 byonna tugenda kuba nga tubigaba ku lunaku olwo lwe lumu nga bw'obiraba. N'olwekyo nkusaba bw'obanga oli mu ggwanga Uganda ng'oli omu ku abo abali ku phase ezo, musomesa wange musomesa Stella jangu olune ebyapa byoyo mundowooza kubasingamu ettaka ddene. Mukyala Dorothy alina muyiika ekyapa kyo kyafulumye, jangu obeere ng'ate ofuna ekyapa kyo. N'olwekyo okumanya ebisinga oba ng'olina kyeyagala okwebuuza, essimu ya 0700 63 neera 63 37. Essimu ya woofiisi gy'oba oyitako ejja kwanguyira nnyo ku 0700 63 neera 63 osembyeyo 37. Waliwo abajja nga ndi Mwami Lugonvu nakubuuziza eggulo n'oŋŋamba tebiriiwo. Ekitannatuuka mu woofiisi, ekitannatuuka ku mmeeza sisobola kugamba nti kyankya. Nkunnyonnyola ekintu ku ekyo kye mba mmaze okureceivinga. Naye bino byonna nga bw'obiraba tulina byapa bya Bozza Bumoozi ate n'ebyapa ebya Mbizinya. Nja kusaba oba nja kubasaba ku lw'omukaaga lwa wiiki eno zigenda okubeera ssaawa 4 bambi ng'otuuse. Kijja tuluma nnyo okuba nga tufulumizza paka eryo tugaa nti ate ekyange kiri mabega eri. Olw'okuba nti bingi tusaba mujje oba musindika abantu bammwe bapiikinga ebyapa byammwe nga bwe mwakola mu nteekateeka y'okugula. N'olwekyo bwe kityo bwe kiri mikwano, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Enteekateeka bw'etyo bw'eri. Alina kye yeebuuza, alina kyeyagala okulungamizibwa, essimu ya 0700 63 neera 63 esembyayo 37. Ne phase endala ne projekiti endala zigenda kuba nga ate zigoberera ng'eno bwekoze eki ng'eno bwezze. Mukama abawo omukisa, Mukama abakulemberemu, abasobozesa ate okuba nga mutambula bulungi okutuuka wano ku lw'omukaaga zigenda okuwera ssaawa 4 mikwano nga mwenna weemuli ate mukwasibwe ebyapa byammwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Lugonvu muwulire alina ensonga.
eyo yebadde program Lugonvu's Show.